Njagala kudda wano. Mwami Ronald Mayinja, webale kujja, webale kuba nti oli wano ku Sport. Tutambudde olugendo luwanvu okuva gye tuvudde. Tewali nsonga yonna yonna nga waliwo kyendimu nga Mayinja tolina kubaawo. Tewali nsonga kintu kyonna kyolina kubaamu nga sirina kubaawo. Ekyo nedda, nze ku lwange mutima gwange ekyo nedda. Era webala kuba nti essimu yange wagibadde ekitiibwa n'oba nga oli wano. Mukama akumpere omukisa ogw'amaanyi, buli kintu kyonna kitambule. Kakasa kino kiddamu ebibuuzo by'abantu bingi. Omanyi abantu baagala nnyo okumezaawo ebintu byabwe. Ono n'ameza kino, ono n'ameza kino, ono n'ameza kino, ono n'ameza kino. Between me and Ronald Mayinja, we are brothers. Era we will always be brothers. Ne bwe tuliba tufudde tulibeera baluganda mu ngeri yonna. Njagala okwebaza Honorable Geoffrey Lutaaya. Okusooka twebaze Katonda okutuseeseetula ku ddaala. Bane mukikubireko mu ngalo. Mpulira essanyu lingi nti nange bwe mbeera awo nga waliwo anzoganya, nina essimu gye nsobola okukuba ne ŋŋamba, naye Honorable toyinaayo ssimu mpanvu esobola kunyamba kuwona nkampanya. Kati omuntu oyo n'agamba ani oyo aluleeta nti gundi nti tumugire bwe tuti ne bwe tuti. Bannange ebintu ebyo bikulu nnyo mu bulamu. Buli lw'obeera n'abantu bwe batyo mu bulamu bwo, abantu abamu bannaabwe baseeseetula ku ddaala oba bagezaako okubasingako, emitima gikyankalana ne weerabira nti buli lwe mubeera nga mwenkana ekizibu bwe kiribasanga mwena temujja kukisobola. So nga bwe kijja nga waliwo alina amaanyi ag'enjawulo, ekizibu ekyo mukikola ki? Mukisobola. Mwami Lutaaya, congratulations. Sifunanga mukisa mu butongole nga bwe tuli wano okuyozaayoza olw'okubeera nti oli mukiise wa Parliament. Nagamba abantu nga oli mu kalulu naye bagamba akoze atya nti Lutaaya yeesimbyewo biri ebyokujeregera bye bakolanga, naye bagamba byonna ajja kuyitamu. Ne bagamba bagamba lwaki konze mumanyi mbazze naye ebbanga lyonna mumanyi bw'aba alina kyayingidde ng'akyagala ajja kuyitamu. Ne babakana ne batandika okwogera bye baayogera, bagenda okulaba Lutaaya akoze eki. Naye bagamba era bw'ajja okukola okugyawo ng'agaanyi ajja kukola, abantu ajja kubakolera. Amawulire genfuna abantu obakolera. Nedda, abantu obakolera era tojjako okwo. Abantu abo batuwagidde ebbanga ddene, omulimu gwobakolera kirungi. Naye okusingira ddala webali kuwa ssimu yange kitiibwa, kuba yabadde late, nakubidde late ne maama wange mundabire kuba mmanyi nti bizibuzibu ebimuganya okubeerawo, naye akukkiriza n'ojja, naawe n'okkiriza n'ojja, kuba leero olwosoose okutuuka wano. Eno ye Papa's Sport sebo, wano wuwo. Ate kuyimbi agenda kuyimbira wano Honorable Geoffrey Lutaaya. Ndowooza ekyo kiddamu era ebibuuzo bingi eri mwenna. Tukitegedde bannaaye, kiddamu ebibuuzo biki eri mwenna. Olaba nga abooluganda beekuba emmungi zaabwe bakole ki? Baveeko, baviireko ddala, ojja kuswalira bwerere. Baviireko ddala, ojja kukola ki? Tetulina nsonga. Mu ntuuyo zange mulimu entuuyo z'amayinja, mulimu entuuyo za Kusaasira, mulimu eza Mukulu Lutaaya. Mu ntuuyo zange mulimu entuuyo za Mwami Sserugga. Mu ntuuyo zange mulimu entuuyo za Mugenzi Frederick Maiso. Mu ntuuyo zange mulimu entuuyo za Maureen Nantume. So ne mu ntuuyo zaabwe mulimu entuuyo zange. Mu ntuuyo za Haruna Mubiru mulimu entuuyo zange. So n'olwekyo tugatta ebintu biki? Tugatta ebintu bingi. Nafunako challenge emabega awo bwe nali e California. Mutabani wange Junior n'annoonya, ali Junior muwala wa Kusaasira, muwala wa Sseruga. Daddy, where? Daddy, it's me, Junior. Junior kyuma, simanyi nti agenze. Junior kyuma, Daddy, it's me, Junior, Junior. Junior Sseruga, omuze okay, oliwa? Ne twenoonya nga bwe mwanoonya munno okuva mu mayiro nga bimeka? Nga bisatu. Naye omwana bwe yandaba ng'alinga alabye taata we, ng'alinga alabye maama we. Kakati awo kati ffe tutandike tugambe tutya? Tekuba kwekukuusa. Kwebuzaabuza ngaafuka anaaba sibwe ebintu biba. So n'olwekyo bannange, nsanyuse nnyo. Bannange, mikwano gyange benkuze nabo, abayimbi bannange mwenna, mwe bali kujja wano. Tewanabaawo any political influence or any image egamba nti nno kino kiri political. Era naisabye, I always tell you that I'm politically dense. Bwe muba nga muli wendi, nga buli omu ali wendi, ne bwaba nga ye yasomesa political science, bwemba bwaba wendi asizinga to be a politician. Wano wetuli, okusookera ddala tuliwo nga bayimbi. Nze Mayinja mumanyi nga muyimbi, mumanyi nga muganda wange. Ebirala simanyi, kuba taŋŋambangako nti munange Semakula, nze nkola muti, nze ndi bwenti. Era Mayinja alina ennyimba ze, abantu bazaagala okuzikola ki, okuwulira. Era ku ssaawa eno oba ku show kwenyininyini, ku show tetuyise bantu nti mujje ku political rally. Nsaba obuwulirize lupika obuziza ekibuuzo. Sinayitako bantu nti mujje kulala ebyobufuzi, era tekirina bwe kijja kubaawo okujjako nga lupika okireeseewo. Obadde nnyo mu bintu bye tubeeramu, omanyi wabaawo. So n'olwekyo I wouldn't love brother wange atandike okufiirisa nervous. Tuli nga tuli ku nsonga ki, nsonga ndala, tuli ku cause ndala. Tuleme kukitta, tuleme kukitta, tuleme kukyonoona. Mayinja ali wano nga muganda wa Mesach Semakula. Bwe batandika okuyimba, bwe bagenda okuyimba bonna, bwe balimaliriza okuyimba, era ku bonna alisooka munne okufa alibeera omulamu, agenda kuziika munne bulungi ng'abooluganda. Ensonga lwaki Mayinja Ronald ali wano kakati, nkuwa otuddemu. Agambye bizeemu. Sikiriza, sebo. Nange.